yes. Anti omugatto aba ayingiddewo. Kakati ekindeese kulaga abaana be nasanze nga bayiiya. Manya wana bayiiya baabo. Omanya wayaye bazuziko abayi bakola engatto mu bulangiti. Like they make shoes out of blankets. Natunulida abavubuka. Ningamba bannange bino ebintu by'omu Uganda abantu abavubuka babatunda obutunzi bagamba nti abavubuka bali eyo bamala budde babala kina abaana bayiyalaba abaana. Abaana bateekedawo akantu kaabwe baatuula wansi. Natandika ebintu okuweza enkola nga tunadde manyi ffe tukola za maliba tukola bintu byaffe. Naye abaana bansobedde. Era kati ng'oli eyo ng'oli mwana secondary nakugamba akina secondary. Ng'ate ng'oli mu holiday package oli eyo otudde oli mu revision reading and books and laba abaana baabo. Omu nababadde mbabuuza basoma class kiba senior 2, senior 3 wala ba P7. Kakati gwe akina muzadde abaana obaawo batisa kubeerawo mu holiday kumala budde kutwala budde kubeerawo ne mbeerawo. Abaana tebakyasaana kukuumira wamu. N'okwata omwana n'omukuumira mu bitabo n'asoma ebitabo kuva ku makya tuli mu holiday. Gwe wasoma ebitabo mbuulira ensinga ekusumbwa balaba abaana baabo. Abaana bakuula engatto mu bulangiti. Omwana yakutte bulangiti magisalaasala. Omanyi okusalaasala bulangiti paka weegenda okubeera ng'eggwera n'eggwanga ekoze engatto. Yiyo obalaba abaana bonna olowooza bakulu. Kakati kankubuulire muzadde yena ali eyo mpuliriza bulungi. Toddamu kutuuza mwana wo waka n'omukweza omwana abeera ku TV omwana abeera mu bitabo mbu simanyi olidde. Kati wanadde okusumira agenda kukola ki? Okujja omwana nga wa candidate nti tawita mwejja bagenda kukola bibuuzo. Kujja omwana wa senior 4, senior 6. Naye kati omwana atandi candidate kiki bw'oliddaali azunga n'ebitaba ddeena ddeena. Omwana amufune w'omuteeka. Omwana amuteeka ku workshop, omwana amuteeka ku wabwe kyewelding. Baba abaana bakola engatto n'abasanze bakola engatto bazikola mu bulangiti. Kwata bulangiti taani ite raundi gikyuse gisale esale bibi ebintu workshop nagisanze. Eri eno waffe busaabala. Okitegeera. Kati nze kugambye nze natekawo ntandikawo akantu kange kantandikawo bwe tutunoonya abaana abalina obuyiiya obusingako. That is called youth and innovation. So bwe student ali ewaka ng'oli ku TV kyokka oli musinya firi weerabidde nti just mu mwaka gujjamu ogenako wa musinya 4 olioka ozunge n'ensi funa skill. Get a skill and learn a skill when you are still young.